Mu program nezi kokolima no kubukede TV 1 mulirwa mukaga tuberawo sawa 2 mpaka sawa 3 ezo kumacha yenza yete di praise okubera nganji kwanjulira program yefe ya bato tukuletera abana tukuletera mikwano jafe tukulaga bichiye basobola okukola onakola lero tuli wano ku City Parents Nasalam Primary School isangiwa waneno Mengo, elanga tuliku MDD, tulimuku Binkana, houses zenja ulo, abasinga, bagenda kwa wafuna ebirabo. Na yenga tetuna akula gabana, baste parents, genda kuba atenga nsoka, okubanga nkuleka olabe olugero, bolu vamboti, atenga tuyunga obiyunzi, wano City Parents, Nasalam Primary School isangiwa waneno Mengo. Mnabia fetu wange dokwani za nate kuprogrami ya fenezi kukulima nange pastor dota. Mnae tedi weba lenyo mungoko zeyo, utambu za mulunji, ndeza ata mchilabi yechiba deyo. Tusha ina vingi nyo mulumuro, mula lutambula lutia, manyi mwe ya gala, na fetu wata andise kolumula, tuatambu debo, uke wedene tuwala wa idubu, hey! Beya jetu wana wana, yali abana, ndoza kati nawe waize, tugenda kwa muwebo. Na wakumkuru ndoza nacho waize mkuru za demu nange. Na yenga sina gena chali wane muli mutia. Jetuli. Mwe ya gala? Ye. Muli mulu ye. Alio mulu unji, engalo? Ye. Banda yene tofa ewa ndo, tuchatambla nolu umula lofe. Munango watu uka kuchale chimu. Tushali nabana bana banyiri dobulunji baba be bali moide ne banne bambala basombu uniform bwabwe banange somero lya mwe The Great Kings and Queens Children is Center Bela ndeje zanta aha waita nice ngenze MP5 okay amanya again kakoza Steven kakoza njogera ngakakoza kwa kakoza lya kisajja Steven lya kisajja Tuwa kuita lobby na tuwa kuita naba koza. Hapa nzima mwogeo ngamba, nze kakoza, nze pita mpologoma. Nchitegele. Mwoge na kuwaba kingi. Kingi yonabela nga gamba, nze kingi, obele president, nze excellence kake. Bana ga, ya tuvile. Mino kuogeo ngamba sajia, wale nzi mino kuogeo ngamba mwili balenzi. Mza domana mwigilizo, mwile nzi ngamba mwile nzi, okay. Aha, tulionga mwila bikaburu nchi. Okay. Munange nno olwatuuka ngabawe kyalo kirungi nnyo nnyo nga kuli kuli emiti kuli buli kimu kyowandirowoozezza abazadde ne bakeranga okubuulirira abaana bwabwe nga baba balya ngatuukiriza ekyawandiikibwa nga bababuli abaana mmwe mubeera abaana b'empisa ennungi temutambulatambula kiro bajja kubasalako bakisala amatu nga bababuulirira nga kiri buli omu omuzadde atwala obuvunaanyizibwa okubuulira abaana oba muzungu oba mufirika muddugavu ngaffe bakikaddugala nga ye akola gwakubuulirira
bano babulira ngana bagamba oh have you heard yes daddy ngaba nabawulira ngaba kera kubulira abana babwe ngera che kino kubanga muzadde munnange aha kuchale echo mwe walwaira munnange abasuleyo mze ewaguru naba basira zino echalo kino bananga kirika abana kirika emiti okirabye aha ani arabye kunyumba bwete bakumpele wajiraba wa baku. My name is Chizito Mark. Wajiraba wa? Mucharo. Mucharo cha mchiridda wa? Jinja. Jinja wasula mko? Amanya kange enze juku Isaac. Isaac, yes. So, dubu zinduli, aha. Najiraba mucharo. Mucharo cha wa? Eche mbali. Mbali. Nga yani ya jaja? Hey. Nga mwasula? Nga si mwasula. Nganze mwensula ne brother wangi. Mbale mwogera lumichi? Lugwere. Tubuze kwa mlugwere. Kwezeyo. Kwezeyo, ne tudamu tutia? Tulio. Ok, tubuze tio kwezeyo. Tulio, babuze wa bato, babuze kwa. Kwezeyo. Bakulaba. Mwena mlumanyi. Penangi. Esengeza che tuwogera chechiri tula, unomu zinda lugafi. Aha. Munanga bazadde nga bakera encha nga abulira abaana ku kyalo kuno kuliko ebisolo temalaga linnya muti nga bana ebisolo binani sure nga bibe nabagamba emiti naye gemula gitambula girina amagulu nti naye jajja atwale eri twale eto tisa tisa ebisolo bijja bali anno sya nga biryani fe tuli ba cowboy fe tuli ba cowgirl nze ndi sya nze chikwata nenchinyola nenchi mama tu banange bana mwe abazadde nga babulirira abaana bamongedde bawoninga ebisolo ebiriyo nga twala babiri ewiiki ewedde ebyali abaana malubu gali abaana nga bameketa mwe gemutaali banange nga bana bali bagamba twala eri totisa tisa emiti gyawa nga munange kukira ekyalo kuliko emiti omuti bwe ogulinnya gugenda omuti gubulawo totukanga twala eri akajanja otisa tisa kale batandise okwalampa ki emiti oli agenza agulambuse ndoza yali ddaga essaawa ezo eyagulinnya nagamba ani sure nze nina okwambuka ku muti gina emiti abakadde batisa tisa batwala eri agulinnye tebaagala kumanya nabala beeyongeddeko balinnya omuti okufa obufi aha bali eyo bali nnyo emiti nno munnange baba bakyali nnyo emiti bali ebeeyagala omuti ne gutandika okusimbula ate n'ebitonde biwulira last week twalaba Saturday twawulira abaana abasokerera Elisha nga malubu gali awo ne gabalya emiti ne gigamba banaana babulya tebawulira abaana ba mputu ate amu n'emiti mugimenya amenyamijuka sukeri omuti bagwala abaana bayimiriddeko bulungi ne gutandika okutambula gwasooka mpolampola ne gwongeramu emisinde tututututu ne batandika mami dadi wuwi omuti guntwala maama nyabo ne batandika okuyiwamu ennyimba kyali wali nga tandika nga twagoba omuti ngagamba ddaga twagamba ng'omuti gwo gweyongereyo bweyongezi nga bayiwamu guyima olulimba nakugamba ntya nti omuti nnyama togulinnya n'omalogana ti omuti nnyama onoolinnya ddaga bbaayi omuti nnyama gukututte weeraba ogenze omuti nnyama gukulidde buli muzadde ng'ayimi yali ng'ayimba olya mulala nga mami omuti gutwala ng'omuti guyuwako nga bongera nga bulo bakaaba wuwi mama ng'emirange giri kuli dadi jajja chipsi mulese sosaji rolexi ekyali ku kyalo kiri ng'abantu abalajana ng'omuti gwongerako emisinde nga gudduka ng'omuti gudduka ng'omuti gugendera ddala bannanga omuti gwatema omuti guli bannanga omuti gwasuulayo n'abaana nga nagwo omuti gugendera ddala nga gukwongeramu misinde nga lwe bagamba mami nadde ntegesa akacere kange wansi w'ekitanda ng'omuti gwongera emisinde mami rolexi nga rolexi ate bagirya ng'omuti gubulawo n'abaana nga gutuukaeyo nga gugendeyo mu kibira munda atooza eyo nga tekyali abataasa ng'omuti nga gukkaeyo mu kinya
ngabana bagubaliya ngagubamira na ye golozo ize muchi nzendize cyange no njya kukubulira ngo cyo cyo izemu aha umuzindalao batuwe mangu tulire aha oyogere uri murenzi njya kugere ngo murenzi otwe cyo izemu amanya kange nze junju Emmanuel yes Emmanuel Njizemo butali nyamitinga bakuganya. Manya gangenze Kasfante Perez. Njizemo butawana mputu. Obutawana mputu. Obadoli na muko ono tulo Emmanuel kaka na munda beoli chagamba ha. Badoli na mputu. Iye. Eh ba ngache mputu ojukolera wa. Waka. Chiche bakugamba nokole mputu. Nokoze ebintu. Nokolotya. Ningana. Manya gangenze na bukenyanisha. Yes, na bukenya. Njizemo obutanyoma muzaddewo. Obutanyoma bado tokunyoma mu. Nedda. Okay, ndi mwana mulunyi. Manya gange nze nantumbwe jame okayongo. Nantumbwe. Aha. Njizemo okuuliriza bazaddewo. Gato bagamba gesimula uno gamba ani? Note man. Okay. Kale nantumbwe banyo keep that speech okuuliriza luono. Manya gange nze kusasira Debora. Debora, aha. Zengizemo gondela abazadde. Eriraba na manya atagonda. Yes. Aha bakola batyo. Oli muzadde wa sobalo mutume ekintu. Namugamba gendo simule ku nyumba. Namugamba anze mama sigenda bikola nze tobi ngamba batu sobola afuna emuganda ange mulalo bikola. Yeye engeri abana jibanyoma mu bazadde babwe. Debula singa waliwe kisere ekyo mtinga gutaddeke emisinde gutaddeko dikula. Eh? Uwandiko zotia? Ha, sumanyi na kumanya kubanga lange nali waganye waganye nebanyamba. Ebango wali wanika, mama, ewana wali wanika. Jena kiliza wali wanika. Enakuzina wali wanika? Ye. Katuko chiyo tegeda mwecho. Hey, ebango bagambi ya ilari nga mama munda mwecho. Egamba sugu wanzalo, listepu maza wange. Hey. Dozo chuli de, oyatubuli de, ngabe imba ebango bali wanika. Muna ngene ebango banulia bali wanika, omtuku wagena nabu. Kakati bambi, omtune guwanikila dale bango, guwawalia. Oizo guwa gamba, omkulu tebamu damu, omta ulira, omta tulaba, omkulu tebamu damu. Muna ngeno, eroge natu sabida, wana tubasabida abobu nina. Babele ebango bali teme, tibaina jibali wanikila. Aha. Let us humble our hands. Look at me, O God, as my hand silence all. To you all I turn, for the things I have committed, I pray to be forgiven. In all that have been good, I pray to be encouraged. For under your guidance, O Lord, what are those has been not so but with just as my hand silence all. Amen. Wow, Tanzania Sala. Ndiyo mtatu laba, esaro juli, leguwa ni ya manyago? Ndega nginzika imba Joseph. Mundango mto, nga tukuli inze, kutoto festival, nga no kwegane Christmas, vina nabili wali, nga nawe wetegeka. E bango liwanule yono, tolituwa letena je uliwanika. Uli laba zade, mkama kuwa mkisa. God bless you. See you next Saturday. Funile snack chake za gonja. Corn snacks over potato crisps. Bikole wa dembe.